mwebale nnyo kubanga mugoberera ze Salina Seif mwasuze mutya mujebaleke ejja leero. Mbalamusa ko ne chamse singa chonna salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mukulike ennyo bankuba cheyo abagenda maso n'okubanga mutambula ne lifestyle media ku noti musanvu noti mukyenda mukaga nkaga munana tanu mubiri. Jikube ko gwe ava ebweru w'eggwanga just jikube ko bagambe ntuka kusalu na kuweru ti nesa wezi kunakuba che wagina kwa kuchima kwa ya poti wakutwale yuna joge na maso mkubira mwebali nyo abageze maso nukubanga mchikuwa sakanyi lafiso media ndoza namwe muri basanyufu temujisi wabubi wadato kubanga mufuna okwe mulugunya kuna mutambula mutambule singo kuwe yomulembe kale olomo ya gatali gasanyu omkozi wa Haruna Mubiru one omuyimbi Kitooke Alhaji munda yatemuddwa abebijambia nga agenda na kwanjulwa isawo yabadde tuse agenda kwanjulwa emeti bya mutambulide bulunja abebijambia baamukozeeko obulumbaganyi binono byabadde wali Makindye muizo okuloza nti biri Masaka no biri wali Makindye omukozi ono Saalongo Mulamba Yakubu Waiswa yabadde yakamala bambi okukyala eri bazadde ba omwagalwawe nga yakamala okukyala naye nga bateekateeka mu wiki bbiri basobole okubanga banjula mu kuteekateeka okwanjula ab'ebijambiya bamusanze agenda ku mulimu abadde asula busaabala ng'akolera Makindye ku hoteri ya H&M era wano yabadde atuuka okumpi ne kalenda tempozi we bamukwatidde ne bamutematema n'agezaako okubanga yeewalula oluvannyuma lw'okumutematema ne yeekulula ne yeeteekamu amaanyi gonna n'atuuka ku hoteri we yadde agenda maaso n'okuba banaatuuka ku mulimu naye we yatuuse ku mulimu ng'embeera si nnungi era baamuddusiza mu ddwaliro lya Malcolm ng'omusaayi avaamu mungi era munaita asobole kubanga asimatuka. Ono nga egambi yadde mukozi wa Haruna Mubiru hotel ya H&M hotel ya Haruna Mubiru era bambi Waiswa Saalongo ati asobole kubanga atempozi asimatuka era kitalo nnyo kya Saalongo ate ekitalo nnyo kya Haruna okufiirwa mukozi we tusaasira ba family bambi omugole yadde agenda okubanga akubwa ekidaala kosa naye bantu abalala abekikwatako bana ekitalo nnyo nnyini ddala abebijambiya mukimanyi bulungi nnyo nti baatandika dda okutambula twali tumanyi bali Masaka yokka naye tugenze okuweka nga bitundu by'eggwanga ebyenjawulo olaika nga lwe baasimba dda amakanda tubawuliddeko emitana Lubaga abamu nga bateekateeka butesitesi era bangi nnyo basuuliddwa ebipapula basuuliddwa warnings nga zibawunika okuba nga batematema n'ebirala bingi kati nno n'ebitundu ebyematugga n'ekyengera bano babasulidde dda ebibaluwa ebibalaga nti tujja era tulina bye twagala mweteeketeeke tugenda kubanga tubaako kye tukola so kati mumbeere abantu bonna kati mu ggwanga lyonna tubeere bwerinde tetulooza nti biri Masaka biri Makindye biri wa no tubeere bwerinde ffenna kubanga n'ensi yonna kakati eringa security eyeetaaga ffe kennyini okugyekwatiramu kyaka bannaffe abasecurity tebakyakisobola bokka naffe kennyini tulwanire wamu tabenga tukwatagana n'abasecurity tulwanyise ebikolwa bino eby'obutemu mu ngeri y'emu mu tawuni kansa ya Kajjansi mugimanyi wano ku Ntebe Road waliwo abafumbo babiri bayingiriddwa nabo baabalese banyiga biwundu nga batemeddwa era nga bano okwabaddeko omukulu Titus Tayebwa kusa tempuzi mukazi we Aneti Ndyaleba bano nabo baabalese batonya musaayi era badusiddwa mu ddwaliro amajambi abatema ku mutwe mu kifuba emikono migongo magulu kale abantu we bati bannaye Katonda simanyi lwaki abatuteekamu naye ate munaye yasinga okumanya ensi yegeri gyagitondamu naye abantu we bati mutufuba beetaaga ensi ne bagirekera abantu abalina emirembe ne babeeramu nga tebataataaganyizibwa kale nno beebo si birungi n'akamu n'akatono abotunira embeera kakati buli kitundu ogenda okuwulira ab'ebijambiya buli kitundu ogenda okuwulira ab'ebijambiya ate ng'oyinza okwesanga si be Masaka nga nabano bakozesa advantage ey'okuba nti babijambiya byeboogerwako n'ababbi abalala n'abakozi b'ebikolera abalala ne bakozesa ebijambiya waliwo n'ebitundu ebimu bye batandise okubanga bajja mu bijambiya ebiwagale nga batandise okubanga babikweka ensi gye tulimu tubeere beegendereza nnyo naye nga mawulire si malungi ne waakiri njagadde okubanga waakiri mukimanyaako
nemanya nebigena maso nusi. Walu mwana wa speaker afude songa ate gwe bageze maso nokubanga bakwatira mu bala ate bamusanze afiride mbuliri. Bino byonna bitalo era twesanganga tusasira famili z'abantu nga bano abafiddwa k'abantu baabwe. Omwana wa speaker we Kyengera Town Council. Kyengera Town Council amanyi bulungi nti meya wayo ye Mathias Walukagga. Na ye speaker wayo amanyidwa nga Geoffrey Nsubuga. No, speaker wayo ye Joseph Nsubuga. Na ye mutabaniwe Godfrey Nsubuga yagenze maso n'okubanga vambulambu enseno miaka 16 egy'obukulu. Muvubuka muto abira akyasoma. Speaker ono kansala mumuluka gwa Nnaggalabi era nga muna yalondebwa mu lw'obuvuddeko n'afuuka speaker wa Kyengera Town Council era mu mbeera eyo abadde agenda maaso n'okubanga aweereza AGJ ejja kansala muna okudde waka ng'omuzadde bodde waka omwana yamusanze mu mbeera erya yalekomyewo bulungi nnyo nga bulijjo waakomawo naye oluvannyuma lw'okwebaka ekiro kiramba banne bagenze maso n'okubanga bazuukuka ye n'alemera mbuliri. Weremedde mbuliri ne balowooza muna yaleka omwana akyebase. Ne babeerawo ne balindirira omwana zuuke bagenze okula omwana tazuukuka. Kwe kubuuza bannaye gundi ali ku ki. Era speaker ono oba taata w'omwana ono Joseph Nsubuga n'asalawo agende akebere ku mwana. Omwana ekyamazima agenze omusanga embeera gy'alimu si nnungi. Era we yamututte n'amuwalawala paka mu ddwaliro eria Royal Medical Center na Kasozi muna ato mwana ati yasode kubanga ddanguru abeddwaliro basaze okubagamba oba bakwedde omwana bagambye nti yafunye obuzibu ku bwongo oba yafunye obuvune ku bwongo naye ng'omwana yadde mulamu bulungi wabula speaker ategeeza nti oluvannyuma lw'omwana ono okubanga agenze ku kisaawe eggulo limu akirabika gye yajje obuvune era gye yafunidde embeera eyo kubanga omwana yadde talina buzibu bwonna era bagenze okunuliza nga banne balumiriza nti waliwo banne babiri abagenze maaso n'okubanga bamukuba nga bw'omanyi abavubuka ndowooza bafunye obutakkaanya oba bafunye embeera ki ne bagenda maaso n'okubanga balwanagana esayizi zino oba emyaka gino 16 ebiseera ebisinga ojja kwesanga bakozesa nnyo ebikonde bakozesa nnyo tteke n'ebintu ebirala ebiringa ebyo so ng'ate banyumirwa nnyo ndowooza okwekuba ku mitwe ndowooza gye gisinga okuluma kakati mu mbeera eyo alaika omwana mu bikonde n'empumiza ze bamuumiza oba bamukubye kiggo n'agwa ku ttaka n'afuna obuvune ku bwongo oba n'afuna embeera ey'obukosefu ate n'atayogera kubanga oluusi baba tebaagala kwogera kulaga mbeera nti alina obuzibu bwe yakoze n'asirika mu kusirika muna ekyayikanga kye kyaviiriddeko obuzibu buno oboolyawo yali badde ng'afuna obujjanjabi obw'amangu naye olw'okuba nti yasirise obuvune ne bweyongera okkula kakananga atembeera eyononekedde ddala era okusinziira ku biriwo okusinziira ku Joseph yagaye nti ba reportinze ku polisi aga bagenze ku polisi ne reportinga era polisi yatandise dda omuyigo ogwa banne bano abateebereza okuba ng'ate mpozi be babadde mu mbeera eno ey'okuba nti bayinza oba batuusizza munnaabwe ku buzibu buno era omulambo gwakebezeddwa era munnaaye batandise dda okukola ku by'okuba nti bakwata abasodde okubanga beetaba mu kikolwa kino ekiyinza okuba nga ekyaviiriddeko omwana ono wa speaker owa Town Council ye Kyengera Godfrey Nsubuga myaka 16 okuba nti yavudde mbulambu ense eyo nga tuvuddeyo waliwo musajja mukulu Ali Mabingo myaka 45 ono ono yasangiddwa mu bbaala ekiro jjukira nti amabaala gaggala n'okumutuusa olunaku olwali tegaggulwanga era bamusanze ne banne abawerako ne babayoola ng'era ebikwekweto bya poliisi ebijja bibeera saidi zawali Kalerwe we babasanze ne baba nga babayodde abawera wabula omukulu ono yalaajanye n'okulaajana esekulaajana n'abagamba nga wali omulwadde banne baali mutadde embeera gy'alimu si nnungi olw'embeera gye yabaddemu n'okulaajana kwe yalaajanye munaye poliisi yamutadde ne mugamba munaye gende ki gende waka wabula ate ekyasinze okuba nga kibeewuunyisa ate omukulu ono enkeera bamusanze mbuliri ng'ate munnaaye alabika nga afudde era kyabeewuunyisizza n'agamba yi lwaki kiki ekyabaddewo naye kyonna kye kyabaddewo abakyagenda maaso n'okuba nga banoonyereza abatuuze poliisi kusaate mpozi
nedwaliro oba namalwaliro kiki ekyavuddeko bulamu bwenu okubanga tempo zibusirika kale no si birungi banaye abagula amabaala nga budde tegannagulwa kyemukola kikyamu abatambula mu budde bwa kafi nga mutufite mulina nsonga ebatambuza mu budde obwo nakyo kyemukola kikyamu n'abantu abagenda maaso n'okubanga mukola ebintu ebimu gavumenti byagaana okubanga bikolewa mu kaseera kano nakyo kyemukola kikyamu kale twekuume nga tukondera amateeka gavumenti tuyinza okulaba nga COVID-19 eyakendedde oba alinga aweddewo naye ate amateeka ago gakyaliwo tegannaggibwawo so tulina okuba abeegendereza ennyo singa tubanga tetwegendereza tujja kuba tetugwa mu buzibu nze salina sifa kumata kumira mpeera mwe balinnyo okubanga mugoberera oli ku Uganda Lifestyle.